tutaddemu kashi tugende eri gyalaze gyazze ewaabwe mu bamushirikini ne tusaba naffe ebiki nga bwe twakola ki bwe twabasasula ebyabwe naffe tusaba ebyaffe bwe bwenkanya allah ayagala yuhibbul muqsitin ayagala ab'ensimbu ab'enkanya n'agamba dhalikum hukmu llah ekyo gye muli kwe kulamula kwa allah amaze tekyetakako any discussion yahkumu bainakum bwatyo bw'alina okulamula wakati wammwe era bwatyo bw'alamudde ebikwatagana obufumbo bwa muminun ku mushirikatun oba al mushriku ng'ali muminatun tekikkirizibwa dhalika hukmu llahi yahkumu bainakum bwatyo allah okulamula kwe wakati wammwe bw'alamudde wallahu alimun allah yakolera kumanya ebintu ebyo si byagesingi ng'ebyabahabo nedda hakim ate takola nsobi bwe bw'ogiraba ng'ensobi obuzibu buli ku kutegeerakwo eryo etteeka lyakola likola lijja kukola okutuuka ddi ila yaumi alqiyama bwe lityo bwe lirina okubeera terina amendiment tebirina ebyaffe bino ebiri fi kitabillah tebirina gikwateko togikwatako bikkako sumulla nedda lisigala papetuale lijja kukola bwe lityo ila yaumi alqiyama mirembe na mirembe allah agambye mu aya eddako wa in fatakum shay'un singa mubangako ekintu ekibasubye min azwajikum kwabo ababadde bakazi bammwe mwabawa interview naye kigenza okwefuula ate nga bazzeeyo balina ebyaffe bye batutte jjukira nti naffe twabateekamu bye tuteeka okubasaba babituddize singa omukyala agenda ng'alina ebyaffe byabanjibwa ila alkuffaari naddayo eri mu bakafiiri nammwe mulina okusaba ebyammwe naye ssebe omukafiiri etasabika bibye etasabika ayinza obutabituwa kituufu bw'aba tatuwadde si nsonga ensonga zidda wa imaamu eri omusajja oyo yateeka mu mukyalo oyo sente ze na allah agamba atya fa aqabitum ne mubeerako entabaala z'obusiraamu ze mugenze ne mutabaala ne muwamba ebyobugagga ng'eminyago mu batali bakkiriza nga temunnagaba minyago eri batabaazi n'eri bannannyini mitemwa fa aatu musooke muwe allaziina abo dhahabat azwajuhum bakazi baabwe bali abaagenda ne bagenda n'ebye tubanja mithulama anfaku ebifaananira ddala mu buzito ebyo bye baawaayo abakafiri bye baganya otuddiza izitikirya suleiman kitegerekese imaamu singa tugenda mu bakafiri ne tusabayo ebintu byaffe ne babituma omusajja ono yateeka sente mu mukyalo oli adduse n'ebya munne entalo bwe zigenda mu maaso ne tubaako obuwanguzi bwe tutuuseeko mu ntalo ne tufuna eminyago nga situnnabagabira batabaazi minyago gyabwe n'emigabo gyabwe tusooka kujjako emitemwa gya bano bakazi baabwe abadduka ne bagenda ebyenkana ebbeeyi y'ebyo bye baawaayo bye babanja nsubira kirikirya wattaku llaha mutye allah ebintu ebyo bisaana okutunuulirwa n'eriisa ejjogi mateeka ga byantalo mateeka g'abawambe bakazi basajja ebintu bitya twala tugende yenna ayisaawo yeetaaga nti wattaku llaha mutye allah mugoberere embeera ezo byetaagamu takwa abasajja abasiraamu olwaleero mwesibye ku bikyala ebirina sente nga sibikkiriza wattaku llaha mutye allah bwatyo bw'alamula ye tayagala bufumbo okuyimirirawo twagamba nti wala tumusiku biisami lkawafiri temugezaako okuyimirizawo obufumbo bw'ekikafiiri ono mukkiriza ono mushirikun ono mukkiriza ono mushirikatun tebuliiyo bwatyo allah bw'atulamudde tewaliyo kulamula kulala allah agambye nti bwe tutyo bwe tulamudde naye bye tuyiseemu awo bibaddemu amateeka mangi imaamu bakulagira oyingire mu nsonga osasula omusajja ono agenze
mukazi we n'ebintu bye singa abatasobodde kubijjayo nga babigaanidde okukulamula nakwo wattakullahi maama tya allah okuteeke mu nkola oba okutegedde wattakullaha allazi mutya allah oyo antum bihi muminuun mmwe gwe mwasalawo okukkiriza bw'ayogera mu mutye allah subhanahu wataala oyo gwe mwasalawo okukkiriza bannange twesiimye n'obusiraamu wulira bwe bulombojja buli kawonvu nakagga mungiri ebyamateeka ebirikkiriya lwakuba bibadde mu luwarabu nga gye byekwese naye bwebisa mu lwatu buli muntu abitegeera nga omukuraishi bwe yabitegeera bakuraishi mutegedde bakuraishi bimutyana awo tumaliriza eyo aya tugimaze allah subhanahu wataala agenda mu maaso n'atugamba nti ya ayuhannabiyu owange gwe nabbi sallallahu alaihi wasallama bayise mukama waffe idha jaaka almuminaatu bwe bajjangawo oli abakyala abakkiriza yubayinaka nga bakuwereranga bwe bajja okuba naawe era bwe bavudde eri mu bakafiiri balinanga okuwera ne babeera nga balaga omubaka obumalirivu nti ddala kyekyo basenguse yubayinaka ne bakuwerera okuwera kwabwe kwalinga kwawukana n'okw'abasajja okuwera kwabwe kwalinganako pointi eziwera nga balina okwatula mu kamwa kaabwe ebigambo bino ekisooka ala anla yushirikna billahi shay'an tebakyaddayo kugatta ku allah kantu konna kabe katono katya shay'an tebakyaddayo kugatta ku allah kantu konna kitegerekese singa abakyala bajja ewali omubaka sallallahu alaihi wasallama ne bawera mu maaso ge nga bawera ebigambo bino ala anla yushirikna billahi shay'an tebakyaddayo kugatta ku allah kantu konna eyo pointi nnene eri obukkiriza bw'omukyala kubanga abakyala baseerera abakyala balina obunafu mu birowoozo byabwe ne mu mibiri gyabwe balina obunafu obunafu obwo baagala nnyo okubunyweza ne shiriki kyovulaba mu shiriki balinayo ettaka eggimu gwe tojjukira allah subhanahu wataala bwatugamba twekingirize nga abakyala abakyala abafuuyibwa mu bufundi kw'obulusulusu wano mu buganda ewaffe tufuwa ku mmindi obuki tufuwa ku mumbwa genda jjajja kuleki kati bali baafuwanga ebifundikwa byabwe nga baloga babba baabwe abakyala abalina obulogo okuva edda akugambye wa min sharri weekingiriza obubi annaffaafaati obw'abakyala abafuwa abafujja obulusu filukadi ku bifundikwa byayirizi nga banoonyaki okunyweza obufumbo bwabwe okuloga sheikh suleiman aleke kuddayo okukolaki kulowooza mukyala mulala alowoozi nzinzikka aleke kuddayo kutagalatagala munyweza mu sirat al mustaqim oba mukitegeera tulina okwekingiriza bakyala baffe obubi bwe bakolaki sonyisa okukola sheikh mukitegedde basiraamu tulina okwekingiriza abakyala baffe balina bye bakola eyo nga byakikyala era mu sente zaabwe ze bakoze sente yaabwe yakikazi yakuluwuzi bagikozesa mu ngeri omu oba endala annaffaafaati mwali muwuliddeyo bannaffaafiina tuyina bannaffaafaati filukadi olwaleero tekinologi bwagenza akula tebakyafuwa mu bifundikwa bafuwa mmindi nyosanga omukyala atunulira omukka gw'emmindi ng'alinga alaba jibiiru yagutwale wa allah dduwa eri mustajaaba emmindi abalina abakazi abafuwa ku mmindi muyinza otuyamba ne tutamala googera golola ku mukono nafathat emmindi n'etuuka n'okukola obuwufu ku mimwa gwe n'ogiyita langi olaba yeesiize langi ng'abuza wayita mukka ku mimwa nafathat fi lukad
Ateka muka ya yana ba miaya anire. Kana mirembo bufumbo berebo wa mirembe. Kamutuza mwami atule. Atule ntende. Kamutiramu bulichikacha dagala. Kaya yana na mirembe. Olweza. Teka mmini. Omwami. Mboba muteke musiratwa. Ewa mustakimu wabagani mustakimu. Kakati abachara okuwera kwa we. Ngaba welero mubaka. Muzimu kuinterviewe zibawewa. Oino kwa tulokutulaga. Ala ala yushirikna billahi shay'an. Tebachada yoku gata ku Allah kantu. Kona kakabe katono katia. Nge mindi. E mindi ndono wanini. Otuli awasajja watu munda munda mulike bibindi. Okwe yamburule mindi mubusilamu jekuli. Oje yamburule otia kusoma sura wa minsharri nafathati fil uqadi. Ogen eze sura eze tuzita al muawwidhatain. E sura eze ni mokulati. Okwe wogomeri Allah bulichibie chijia chikone kuli ku Allah gwechireko kutu kako. Al istaadha. Okwe kingiriza. Sura zili mtu ino isuma kumacha nore gulo. Ono mfuyi wo kumacha. Omwe kingirize. Omufuyi wo regulo. Omwe kingirize. Akanda gamba nti chisaji echo nafumbi wacho. Wallahi chirogo. Ngadala mbutufu li murugo. Nze nkatu mtani za kumpita murugo ne mpakana. Duachi. Kubanga njina. Sura zange. Zeneka kasanti bundoga. Osanga nange. Njina newo gomye muani. Allah nizo muaganya. Kul bagambe a'udhu nzene wogomye wogomye muchi murulagala nedda muyirizi nedda a'udhu bi rabbin nazi ne wogomye mu Allah yomulezi wabantu wonna te muntu kyanajja anankola kabinga omulezi wabantu gwenta demas min sharri ma a'udhu billahi bin nazi Maliki nasi mfuzi wabantu, ilahi nasi yasinzi wabantu, minsharri, antase bulichika chakabi, tabaku wogo mieko, omuteka yo, ayawa kutasa bulichika chakabi, hey. Minsharri lwaswasi, khanasi. Omubibwa stani ye noyo, atambule, atambuze chenyuma nyuma, alumba nadayo, narumba nadayo. Ledi yuwasu isu, fisuduri nasi. Oyo sitani ajobu tebe nkefu mbifuba biafwe. Obutebe nkefu mbifuba biafwe biafwe ni mutu lamu wasuwasi. Oba muwasi, obasi wasa. Oba gendo, oba tagenda kunungukolo, obasi kukola. Oba mvugufeko, obasi kufako. Yuwasu wisu. Allah muteke wo, akujire wo wasuwasi. Akuobu tebe nkefu kwe chocholi. Na anya ino mukazi nga ya muwasa halalan, tayiban, nga ya muwasa mbulunji, nga muakala. Jari, stani ya mkucha ya Isa, ati nolabachi ni chitundi indagala. Wana wana weko unye ni ya jinawe. Ujawa, atono mwe, mfuwe ni nisi mani. Kati stani ya kubuza abuza, mchifuwa chana nateka mwabu talibu tebe nkevu, nateka mwasuwasi, nga toterira. Teka wa Allah, ugendo kula angu, ulimuafu na yu ulikamfatevu. Ulimuafu na yu chuchufu na chikumwala. Na yula abo msajja nga mugaga nga simu mativu. Ona muisa, ona muto, ona kubo, ona goba, ona kola cheo, ona simu mativu. Sula joka teka o Allah kuwenye wasuwasu wambifuwa. Akuwobu tebe nkefu mchifuwa. Yekaya ino kutebe nkeza. Ala bidhikri Allahi takuma ino ii alkulub. Ayagalo kutebe nkero mutima yeku wate kudhikri Allah. Teka mu Allah. Allah kubusa yonge nga u. Misharri. Luwasuwasu khandas. Misharri. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم ستان يتامبل لمم مبير يف جولي انت مسايق يقول what does it mean انت تواليو كسوا موسوا بوهنا وكجا كونغ ستان يغزاني لزام غير مجساو مولي اواليو مساي مجرى الدم يتامبل لمم مبير يف Mubana adamu, nga kakati stani ye ingira mbili jafine, ye gajizanyizamu, unoji sokora muna magaro. Teka yo Allah kutasi,
yeye amanyi sitani chikachi anajugoba atya gani ayi Allah nze sibitegere ya saitwani nze sule no njisomye enkumi misana gwoli wo gwo manyi sitani ate wonnange minal jinnati wa n'abantu bangi omuntu ayinza okujjira ng'ekimuleesa alabikanga ayagala okuyamba mpoza akusuula kati ayagala okuyamba n'ayagala okusuula tobaawula naye abategeera yaani alladhi alim bidhaati sudur amanyi ebiri mubifuba yabitegeera nti ono nazze mubi bweba Allah wamutaddeyo okukutaasa abantu ababi waali ogenda okulabagani mbadde nkwagala esikusanzeewo esimu yo yabadde ekikulu omulyo tekuba Allah atekawo embeera n'akutaasa oyo omuntu ajje mu biwi kubanga tomumanyi Allah yamumanyi alim bidhaati sudur akujira mu ddiba lya Abubakari nga munda Abu Jahel Allah yajja okumanya shaitaani shaitaani yetulaba naye ffe tetukolaki allazi yarakum huwa wa kabilu min haithu la tarawna sitaani yetulaba huwa wa kabilu ye nezadde lye sitaani Allah yabawa obusobozi yetulaba naye ffe tetugiraba yatuyamba obutagiraba oba teyatuyamba sitaani enkula yaayo bagitunulako tewaliridde kyamisana origino yaayo sitaani enkula yaayo tuyinza okulaba ku bifaananyi byabo abeefaananyiriza sitaani bifaanana bitya ebifaananyi byabo mwali mumanyiraako eddube mwamulabako omuyimbi we South Africa singa laako eddube ayimirira wano ne bishofu n'ayimirira wano ne sheikh n'ayimirira wano buli omu ng'ayambadde amazeeyo n'obuuza omwana omuto nti kwabo sitaani yaliwa akusongera kwani ku bishop oba ku sheikh akusongera kwani naye lakadube bwomusanga emugga ku saawa 8 ogw'ekiro ogamba nsanze eki malayika erayina layini mwomuteeka afaanana omusambwa gw'okugombolola abeefaananyiriza embeera eyo ffe tetubalaba naye waliwo abalina kopi abayo abookya duplicate ne bookya muki mu bifaananyi byaki jibuliiru bwe yali ajja eri omubaka sallallahu alaihi wasallam yajja atya nga basahaba batudde basoma istala alaina rajul bainama nahnu julusu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam umara atunyumira tuba tutudde eri omubaka istalaa alaina rajul otugera okulanga omusajja avuddeyo nga titutegeera shadidu sawadi ashar shadidu bayadi fiyan olid ng'erabika bulungi muvubuka enviiri ziddugala masha allah engoye nga nyonjo la yura alaihi athar safar bwomutunula si muntu ali ku lugendo wala yarifuhu minna ahad ate mufe tajalasa ila rasulillahi saa sallamu bamalaika bajira mubifaananyi ki gwe tubalaba abagenda ewaalo baapewa iburahimu ne bagenda ewa lutu bayita ku bavubuka abasiezi ne balaba obuvubuka obuli smart lutu n'abagamba haulayi banat banonyirawo abaana balaga nti ya ah tituna kye twetaaga kuwala waliwo obuvubuka obuli smart obuli awo nga buli smart daif iburahimu almukramin hal ataaka hadis daif iburahimu almukramin nga bwe batunula kirama babitiibwa naye nga ekifaananyi kya shaitaani gwolaba abantu betugamba nti omusajja alabika aliko sitaani aba atunula atya aba mulalu ng'ayambadde atya ayiko endusu alya kasasiro atambula bwati ne bwati oyo kagamba oyo si origino naye singa olaba ku origino tetwaliridde kyamusana allah yasalawo agitukweke weeri naye tetukola ki nitugiraba naye tulina okugikakasa obutagiraba bwaffe si buli kimu nti tulina kubeera tukyawo tuyoke tukikakasa famathalan embuyaga erina kkalaki ani yali agirabyeko wali omuntu yalaga nti embuyaga yayisewo naye nga ya green yakakobe ani yali agirabyeko weeri tetugirabangako naye tulaba byekola osanga amabaati yagajjeeko nti kiki nti kibuyaga kyatukoze abadde wakikaagi nti aliana yamumanyi ebikolwa byetubiraba naye tetumumanyi ne allah subhanahu wataala yatwekweka byakola tubiraba
Yete tumumanyi. Yete tumulabanga. Titumaina kalai. Katiobuta mumanya. Techijao. Kubawo kwe. Orebio sayi nizokulachi. Zola bazakulachi. Allah wakati muja kutekira, muja kutekira. Ila makhlukate. Tunuli ya bitonde, tunuli ya nyanja, tunuli ya nsi, tunuli. Afala ya ndhuruna ila ibili, kaifu kulga, wa ila samai, wa ila aljibali, wa. Tunuli ya bitonde, tunuli ya kabi, jakula ka oba mato, wa kudrato, wa kuwato. Tulifeno wanidu. Allah agambi subhanahu wa ta'ala, bakazi kuingiro usilamu, tumara kubete gereza, mchala kwente, oimili dote ya mubia shiriki. Ozena ye, wato ozena ye. Abaye zero mumperekera mukwano gwangu kumbaga bino bitugenda twakalo kulye mmere tutuka kumbaga omuwala nga bamutuwa tuba tufuruma nayo kuwa kuwedde nyina ya gana abandon temujja kutwala muwala wange katanakola mikolo gino awala na ino kweti kolo sekeserwe nko mulyango basiwa yakaseke singa waguru kulike subi. Bas, omukolo gwe gwaggwa nebaga mugende. Naye waliwo akatabo ke nabadde nsomamu akakalica neka justifying ensonga eyo nekaga nti ekyo kyali kiraga nti omwana omuwala yadde avudde ewaka agenzi naye asigadde akyalaga obuwulizi eri bakadde be akyasobola okubaleetera enku akyasobola okubaleetera esubi esubi lye lyaserekanga ennyumba omututte naye tukyamubala ng'omwana oyo shirika oba si shiriki amunyambe afutuni ya yohanasi shiriki shiriki ki kati abamanyi kye basazeewo kyekyo allah agambye nti laalla yushirikna billahi shaian nze muuyo wakyaliwo kakati alaala yushirikna billahi shaian ekintu kyonna ekirabika nti tekikwatagana ki oluusi bambi ebintu ebimu tetumanya nnono yaabyo nekituviirako buli kimu okukiyita shiriki olw'obutamanya si buli kyetutamanyi nti shiriki si buli kyetutamanyi nti kifu wabula gezaako okukimanya otuuke gye kikoma wonooba osoboledde olyoka owa efatuwa naddala ate abantu ku mulembe guno tebamanyi nnyo bya buwangwa era teriyo ali redde nako bisoma wabula buli kyayo kya buwangwa ti auzu billahi minashaitaani rrajim eshiiki yennyini si wekiri bannange oluusi ebimu byalingamu hikma eri abakadde baffe ki omwana omuto togezaako okulinnya kuki ebintu ng'ebyo bw'onookola kino ojja kubeera be kino onookola kino nga omuntu oluusi mwalingamu hikma amagezi agawa ag'ebuziba omwana omuwala takwata nsenene kiri halaamu mu buganda omwana omuwala okugenda okukwata ensenene yadde omukazi lwaki ensenene twazikwatirangawa mu nsiko ng'abaani abakwata abavubuka ate bambi mubiseera ebyo engoye zaali ki okusanga omwana omuwala ne bwaba mulenzi omulenzi owedde yabanga nandaweya nga sheeka sibatono kati okuziba saddan lidhariica okuziba ebinaddirira akakuba akagani tojja genda musinene ndiddala zimanyi okukwata nkugambye tojja genda aidi kubanga abaganda baga nti kwabanga okuzanya n'omwana omuwala edda kwabanga kukola ki kuzanya nawe abiti ebiti baisibanga biti ne babikolamu nga sikaati obuti babukolanga sikaati obuti obwo alaala yushirikna billahi shaian tebakyaddayo kukola shiriki kumugattaku allah subhanahu wa ta'ala eyo point number ki shiriki point number one shi ibrahim bituufu byenjogera oyo musajja alina diguri mu luganda ngololanga si abantu obutwa laala yushirikna billahi shaian eyo si etauhidi yasooka bannanga omukazi mushirika tabeereka naye kwomulowoleza kirala waliwo insidenti emu yagwa ku mukwano gwange ng'ate musalafu mutabuligi mulungi naye ng'alina omukazi
nga naye mukazi mulungi naye bambi ngeko kamulemeramu omusajja omukazi yali azze mu ddalasa kati omusajja aba atinkula tinkula ebintu byengafa byekisajja bwobimanyi n'alinnya emindi y'omukazi n'ajaaza subhanallah ekintu kyamuyitira ku naga sheikh ekiri ewange yejje ewange naga sheikh ogirabye nti yaani yawe wange agenze mu ddalasa kusomewa sheikh saib emidierika emidierika kati ne mugandi kikoze tutya naga kyekindeseewo amagezi gali bweka ne muga agendo yali obuliri bulungi emindi ye ogiteeke ku ngulu eyatise tonyeka sirika olutalo ebiddirira gwomaze okulwana musajja wattu naye yakolera gange agenza yazowulire bulungi emindi n'agiteekera ddala oli awa n'asookera amaaso era bwe gwali omukyalo olwajja yatuukira ku mindi ye baaba naye emindi yaleeta obuzibu nze saagala kummanyira nyina ebirwadde byange omusajja tanyiga namugaa tonyiga nze nyina ebirwadde byange naye nze omuntu ammanyira saati seetaaga nga seeruganda asirise naye akhiru lmataafu baalemaganwa omusajja talina kyenyega mukyala naye omukazi yawulira nga aswadde kubanga tebitambulira ku mizaani emu oyinza otya okubeera mu ddalasa ate ngeena emindi erika erimu n'ebintu bye byobi nebibafuwa naye yayumba nga yekka nze nyina ebirwadde byange nava nabyoka edino ddagala baalimpa kuvaka nze saga muntu ammanyiira kati ebwadde bugende bunziriremu wano mbadde ntereddetereddemu ole ngaomusajja asirise naye okusirika bannange kulina ekihikima omukazi yakwata obuntu bwe n'agenda teyadda na buli kati naye singa yatabuka ngammwe abatabuliigi omutabuliigi walira asanga emindi temugirinnyalinnya yonna neefuuka obulererere olusi okusirika bilhikima allah agamba nti point number 2 eya interview y'abakyala wala yasirikna ntebakyaddayo kubba abakazi babba babaama bammwe babbi abakazi babbi allah wono allah yayogera sinze bajjamanzi mbayamba kubiza mu luganda tebakyaddayo kola shiriki ekyokubiri wala yasirikna tebakyaddayo kubba kaakati waliwo story omukyala bamuyita hindu oba wano werya rabbi hindu oyo yali mukyala mujagujagu mukalabakalaba nebba baawe bamuyitanga abu sufiyan abu sufiyan yali musajja muzibu nnyo ebadiri yali kamanda nattebatta basiraamu uhudi awo bonanga tanasiramuka naye asiramuka mu fatihi makka nga tugenda okunula makka era nabbi sosana nagani man dakhala daara aba sufiyan fahuwa amin anayingira munju yamukyejjukira story eyo anayingira mu nju ya abi sufiyani oyo anaaba awonya anaabanga asiramuse kubanga abi sufiyani yali musajja wa masappe yagamba omubaka njagala onterewo kaffe bagenda kusiramuka naye nange ndekiriwo okukatiibwa ayaga nti kyekyo yagala nti genda nga olangirira nti omubaka agambye enzija naye anayingira ewange mu maka oyo anaaba awonye n'anayingira mu kaaba ne muzikiti anaaba awonye tunulya amaka ge bweagenkanya ne kaaba naye naye ayitewo olwabantu abamasappe omuntu wamasappe omujjanjaba n'amasappe ge indaba